Webale kubanga okyali mulabi mulungi wa Salt TV n'okutwekuumirako wano ku munnyo ku ssatu ekitundu ekyokubiri nange kankutwale maaso ne mixed farming kanyumiro kaffe ka bya bulimi na bulunzi oba oyigiramu ensonga ez'enjawulo ku bulimi kaakati no tuleese omulunzi w'embizzi atubuulira ku ngeri gy'olundamu ekika ekya large white. Mpasi ya fair mixed farming yora lero, tukulete domulonza ato msao wembizi, Edward Chinene, gemiri moje, ajikolira kaya zana utiti. Chinene agamba ya salawo Okulunda embizzi chikacha large white, ngero no agambe chikachino chikula mango, ateno kuzala chisala wana abawira. Ntizi ya lila dala wana vanji ngabu nina kugambie, na mnana kwa habili mubu na, te chidala, neni nyama ya zochi, nungi. Ngebisole ebirala bwe bizala n'embizzi bwe ziri wabula agamba singa omulunzi mukadde kano taba mwegendereza ayinza okusanga nga zaabu wazamuyise mu ngalo anti mu kuzala oluusi ziba zeetaagako obuyambi nimanya nobeera n'akagoye nga kaliwo nga buli ke bazaala akaana okakola ki okasimulako ku nnyindo ekirala n'okafuuwamu waliwo obwana bwebuzaala ng'oledi bwakooye dda nga keetaaga osookuka inducing kakati fama inikesa akabizaako bakazadde kakooye okola otya osoka noka simula ku nyindo noka fuwamu noka kwata bulungi bote ngeno bwendikola nokola ki nofuwamu singa zimala okuzala obwana obuba buzaliddwa busana okukwatibwa n'obwegendereza ngero nakubiriza omulunzi yenna okubuteekerateekera obulungi bwe busula ekirala ng'ogyeko ekyabbalu bwera kisupplying ebbugumu ebigoye ebyo nga byolaba fe tubiyita beddings okyalirirawo bulungi nnyo sakirata obubizi bwobukola ki bwebakako ne buteebaka ku mayinja ganeno nga gatwasibisa kitegeeza ki buli otekawo ekigoye ekyo bujja kwebaka nga buwulira akabugumu empa otagenda buyisa bubi kugamba bukole ki speed okwewala endwadde eziva ku bujama olw'okunywa amazzi agatatuukana na mutindo Chinene yasalawo okuziteeramu ennywanto kyagambye nti kimukoledde ebitagambika lwaki tukozesa nipezo embizzi enywa amazzi nga mayonjo ate enywa amazzi agagimala yo nga yo ate mu ssaawa weekola ki weyagalidde kwegamba togenda kuleekaana na mukozi nti ensolo zange tewazigabudde mazzi Chinene agamba embizzi ze zizaala emirundi esatu buli mwaka nga muno zisaala abaana bali wakati wa 8-20 ng'omwaka asobola okufuna abaana abasoba mwana nga buli mwana singa abeera waako mutonda asobola okuvaamu emitwalo egitakka wansi wa 2 mixed farming ne Flavia Luyiga buli lwakusatu mu munnyo ku ssatu Salt TV.